Sere mu nejjusa ningani kati ate nagenda yo nga ntegedde nti ngenda President Museveni abantu je naveno mu people power mu Nuupu abasinga obungi kati bali bulungi kituufu n'abakajja obuzi balina ssente naye nze ndi eno mu NRM obakolera naye tolina kyofuna ate munene kitaneewunyisa nnyo nti mu gavumenti mu ebiri si nti byabana ne President Museveni ali mu kifo eky'amaanyi era President yaŋŋamba ne mugani bane nga ndaabangoba mu kintu kyonna naŋŋamba gwe olina kukolera Katonda nange tulaba bwe nkolera Katonda naye nga kati President Museveni baali banjagaza katiba ate ne bamanya nti ono mugezi nnyo yabeeranga n'aliwa ne Bobi Wine ono tutumuwa ssente wanga ne bolaba essaawa ya leero ku bintu byenkoledde gavumenti okubanga essaawa ya leero nkyabagamba gavumenti ena kye yali empadde omuntu n'akwata essimu n'agenda ewa President n'akolako lipooti oli Buchaman yagwadde eddalu naye nga waligwa olina abaana olina abakyala tubadde mu music industry eno sigenda nko mu rehab. President Museveni abantu abamwetolodde bennyini bali mu kumulimba ena abantu bakwagala nga tebakwagala ne President Museveni akimanyi bulungi nnyo ne General Salim Saleh ani yatandika ghetto structure ani yatandika programs za ghetto n'abaana bonna abali Kemboge ekapeeka bali mu byennyanja. Kenzo nakola kinene nnyo ku ttafaali lye okufuuka kyali nze Kenzo nzijukira bulungi yajja Kenzo nga alina akayimba bakaita jangu eno ddaaliwa n'afukamira mu maaso gange ate kati mu Firebase wali oyogera nga nze soogedde nze nabaana n'eŋŋoma gye baakolamu oluyimba ne Mickey White kubanga we mulabye nga youth amanyi n'obusobozi bwa Buchaman naye tasobola nakumpita agenda kuyimba ku bivulu just bantu kubeera na mitima mibi abantu okuba n'emitima emibi abantu ababi nalaba nga Buchaman bw'afuna kano kamuluma